Kitalo nnyo, kitalo ddala ekya muganda waffe Kadaama Kichoncho Caroline afiiridde mu ggwanga ly'e Dubai. Kitalo nnyo, nyongera okutuusa okusaasira kwange eri bonna mikwano gye bye yagenda nabo e Dubai. Kichoncho Sharon abadde yaakagenda e Dubai ng'era yaakamalayo wiiki emu. Wabula kigenze kibadde kikangabwa nnyo leero ku makya mikwano gye bwe gisanze ng'afiiridde mu nnyumba. Kichoncho Sharon abasinga tamanyikiddwa, abadde mupya mu ggwanga ly'e Dubai, abadde Kadaama nga yakagendayo, tebamanyi kampani gye yamutwala era n'emikwano gye gyensobodde okubanga njogerako nagyo gitegeezezza dd bali tebamanyi baŋŋanda be kuba babadde baakamulaba wiiki emu gye yabadde yaakamala bukyanga agenda e Dubai. Kichoncho Sharon kitalo nnyo, kitalo ddala. Yenayina amanyi omuntu yenna oba amanyi feesi eyo eri ku sikuliini yo, bambi tugezaako okubanga otambuza obubaka buno osobole okubanga okutuusiza ddala ku baŋŋanda be oba bazadde be basobole okubanga bategeera nti muganda waffe ono Kichoncho Sharon Caroline Kichoncho Caroline afiiridde mu ggwanga ly'e Dubai yabadde yaakagenda. Muno mu Uganda njagala nkutegeeze nti muno mu Uganda temuli mirimu era emirimu mitono nnyo ddala. Kye kiwaliriza baganda baffe, bagirlfriend baffe, bamaama baffe, abaani baffe, gwe kyonna kyonna ky'omuyita kimuwaliriza agende mawanga g'Abawarabu. Ffenna tukimanyi mawanga g'Abawarabu abantu ababeera eyo si bangu yadde n'akatono. Asobola okukola ekintu kyonna. Bwe njogerera tetunategeera Caroline yafudde ki, tetunategeera no Kadaama ki ekyamuse, wabula kyabadde kikangabwa nnyo okumusanga nga yafudde nga yaakamalayo wiiki emu. Baganda baffe bangi nnyo nnyo ddala abasobodde okubanga bafiira mawanga eyo ate nga bafa mu ngeri y'emu bweti nga teri amanyi kisimuse, wabula beekanga bwekanzi ng'afudde. Tetuyinza ku drawing a conclusion naye wabula kye njagala nkutegeeze nti emboozi ze tufuna abaganda baffe abaliyo be tunyumyanyumyamuuko nabo, emboozi ze bagezako okubanga batutegeeza abantu beeyo si bangu yadde n'akatono. Si bangu. Team Dubai badde mbasaba eno message, obanga osobola ogitambuza gitambuze mu gurupu zonna zonna gwe z'olina, gitambuze ku Facebook yonna yonna gwe gy'olina, gitambuze eno message esobole okubanga etuuka ku b'enganda aba Caroline, basobole okubanga omulambo gwe gusobole okubanga guddizibwa b'enganda be, basobole okubanga abamuziika. Kitalo nnyo, kitalo ddala ekya Caroline muganda waffe Kichoncho yafiiridde mu ggwanga ly'e Dubai gye yabadde yaakagenda wiiki emu emabega. Baganda baffe njagala nkutegeeze nti bw'obanga oli mawanga g'Abawarabu badde nsaba obeere mwegendereza nnyo mu bintu by'okola kuba abantu beeyo si bangu. Era kinyiza okugamba nti tuyinza okudda wano nga Kichoncho tekinazuulibwa ekyamuse naye nga Kichoncho yattiddwa buttibwa. Abantu beeyo abantu babawa obutwa ne babuza obujulizi. So muganda waffe ali eyo njagala obeere oyongere okubanga weesabira, oyongere n'okwongera okubanga weegendereza ng'okola emirimu gyo. Baganda bange abali mu ggwanga lya Uganda, njagala tusigale nga tusabira bano baganda baffe, abakazi baffe, bagirlfriend baffe, bamaama baffe abagenze okubanga bayiya ekikumi mu ggwanga erya Dubai oba mawanga g'Abawarabu. Team Oman, Team Dubai, Team Saudi Arabia, Team Qatar, Team USA, mwena mwebale nnyo okwekuumira ku mukutu guno Kasokoso Republic. Mukolera ddala omulimu gw'amaanyi nnyo, afe twewaayo okubanga tukuweereza. Kolera ekintu kimu, wabula mbadde nsaba osubscribinge oyongere okubanga otambuza enjiri eno. Subscribinga osobole okubanga okwata linki eno, osobole okubanga ogiweerezaako omuntu omulala, otambuze enjiri eno, otambuze emmeseji eno. Caroline, omulambo gwa Caroline gusobole okubanga guddizibwa eno mu Uganda, atambuza message gw'amanyi ab'enganda be. Mbadde nsaba osobole okubanga otegeeza ab'enganda be basobole okubanga bagenda mu kampani eyasobola okubanga emutwala mu ggwanga lya Dubai. Yenayina amanyi kampani ono muwala gye yatambuliramu, oyinza okuba watambula naye mu nnyonyi yemu nga mwava mu kampani yemu, tegeezaako kampani oba otegeezeeko bazadde oba ab'enganda bonna gwe b'omanyi basobole okubanga bategeera nti Caro Kichoncho
hakitalo nnyo yasobodde okubanga afiira mu ggwanga lye Dubai. Dubai gye yafiiridde olunaku olwaleero ku makya. Kitalo nnyo, kitalo ddala, kitalo nnyo ddala. Tusabire baganda baffe abali mu ggwanga eryo erya Dubai, eggwanga erya Oman, eggwanga erya Qatar, eggwanga erya Turkey, eggwanga erya Jordan. Mwena mwena mwongere kubanga mwesabira, naffe tubeeranga eno tubasabira subscribinga, likinga, sharinga, commenting eno message. Mbadde nsaba nyongere kusaba eno message gitambuze abenganda basobole bategeere nti munnaabwe yasobodde okubanga afa. Kitalo nnyo, kitalo ddala.